gye buvuddeko gavumenti yategeeza nga bwevudde ku nteekateeka ey'okuzimba ebbibiro ly'amasannyalaze ku biyiriro bya Uhuru ebiri Ekinya n'Empindi n'ebiyiriro bya Murchison Falls. Kino kyaddirira abantu abavunaanyizibwa ku by'obulambuzi, wooteeri n'obutonde bw'ensi okuteeka akazito ku gavumenti nga bagamba kuno kuttattana bya bulambuzi. Wabula bwe twogerera, gavumenti evuddeyo ne yeefukulula ng'egamba nti ekoze okunoonyereza okumala era n'ezuula ng'ekyokuzimba ebbibiro ku Uhuru Falls tekirina bulabe bwonna ku Murchison Falls kubanga ebifo bino bya njawulo era bannayuganda babeere bagumu kubanga tebakutte ku ky'obulambuzi ekibakaayanya. Minisita w'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Ingnia Irene Muloni agamba ensonga eno yekkaanyiziddwako era terina buzibu bwonna. Kabineti yekenyezza ekintu ekyo n'egamba nti tubeerewo ne ekyokwekenneenya tutunulemu mu kintu ekyo tulabe nti okusalawo oba ekolero libeerawo ku Uhuru Falls oba nedda nga tumaze okulaba nti abakugu abanoonyereza babe nga bakinoonyereza okulaba nti tekijja kutukoosa. Minisita w'ebyobulambuzi n'ebifo eby'enkizo Profesa Ephraim Kamuntu yennyamidde olw'ebigenda maaso mu ggwanga n'agamba nti enteekateeka eno egenda kutaataganya ebyenfuna by'eggwanga kubanga ebyobulambuzi bye bimu ku bisinga okuyingiza ensimbi mu ggwanika ly'eggwanga. The Murchison Falls National Park is one of the leading national parks most visited by tourists. So if you are a minister of tourism and conscious of the role of tourism in the achievement of the national vision, you wouldn't be party to anything that undermines, impairs, diverts, or any diversionary tactics to compromise this. Ebiyiriro bino gavumenti byewaddeyo byajja mu mwaka gwa 1962 oluvannyuma lw'enkuba okutonnya bwe bityo ebiyiriro bya Murchison Falls ne byanjaala okukkakkana nga bikoze ebiyiriro bino bibadde bitwalibwa ng'ekimu ku by'obulambuzi ebyajja mu ggwanga nga Uganda efuna obwetwaze bwe bityo ne bituumibwa. Kampuni ya South Africa eya Bonang Energy and Power Limited ye yaweereddwa obuvunaanyizibwa obw'okuzimba ebbibiro lino. Helen Nankwanga, BBS Telefina, Gambuze.